tubabuuzaako bannayuganda mwenna era tubaniriza bannamawulire baffe mwebale kujja obungi bwe muti mu lukuŋŋaana lw'olwaleero olutudde wano ku offices za Right for Meds Association, ekitongole ekigattirwa wamu abakyala bankuba kyeyo oba bemuyita bakadaama. Amannya gange nze Alex Nsubuga, Public Relations Officer w'ekitongole kino. Era ng'ekituleese ku mulundi guno kwe kufuna okwemulugunya n'obulumi bw'omutima okuva mu ba nkuba kyeyo nga basinziira ku bigambo omukyala Jennifer Nakanguubi byeyogera ebyali batyoboola nga bibayisaamu amaaso olw'omulimu gwabwe. So nga ate bakola omulimu gw'amaanyi eri eggwanga lino. Kimanyiddwa nti 15% abaana abali ebweru kimanyiddwa nti 15% abaana abawala bali ku wabweru wa ggwanga era nga baleeta ssente mu ggwanga, gavumenti ebajjako omusolo, so nga ate bayamba kikulu nnyo okuyimirizaawo abantu abo abali kuno abatalina mirimu n'abalala. Balina obulumi obw'amaanyi okulaba nga omuntu omu avvoola ekitiibwa kyabwe n'omulimu gwabwe. Tebamanyi kigendererwa kye oba agenderera kuttattana mulimu gwabwe n'okutiisatiisa abalala bandyagadde okugendayo. Obulumi bungi era y'ensonga lwaki olwaleero tukubye olukiiko luno eri bannamawulire atwagala okubategeeza nti Nakanguubi Jennifer ensonga ze zamaze dde okwasibwa lawyer era essaawa yonna ebbaluwa emutuukako emuyita mu kkooti olw'okweyisa nga atali munnayuganda oba atayagaliza Uganda, kubanga okuddira abaana abakola omulimu gw'omuwendo bwe gutyo tebagendayo lwa kubanga tebalina magezi, wabula bagenda olw'okwenoonyeza okubeerawo kwabwe n'abantu baabwe. Era kye bakola bakitegeera, abo nno be bazimba eggwanga lino mu ngeri gye tutategeera. Olaba bizimbe kuyitimuka naye ng'abantu abo bawaayo obulamu bwabwe. So nga ate ekitongole kino kyo omulamu gwakyo kwe kulaba nga tulwanira eddembe lyabwe okubanga tebatulugunyizibwa, kubanga ebweru eyo gye bali mu nsi ezitali zaabwe nga bayina essuubi eka waabwe. Kati ate okuvvoolebwa kubanga kusinziira waka waabwe kibamalamu essuubi ne bagamba oba tetuddaka oba tetulina makulu waka. Naddala bannayuganda kitulaze omutima omukyafu eri mwannyinaffe muganda waffe Nakanguubi Jennifer. So tumusuubira mu nnaku 2 okubanga yeetondedde eggwanga lino ne bakadaama mu buwandiike n'okuyita bannamawulire nga naffe tubayise abategeeze nti ekituufu alabika yakolamu ensobi, naye nga watali ekyo kooti yo bannamateeka baffe bamaze dde okufayiringa empapula zo ayira essaawa yonna yonna ayitibwa. Kale ngetwogerako wano we tutuuse aba Rights for Meds mu kulwanira eddembe oba mu kuwolereza eddembe ly'abakozi bawaka, era nga kino guno mulanga gugende eri abantu bonna bakozesa, kubanga nabo be bamu kubatyoboola eddembe ly'omukozi wa waka wano mu Uganda n'ebweru w'eggwanga abagenda okutulaba nti omuntu okukola ewuwo tekitegeeza nti no tategeera, wabula abazze kutetenkanya bulamu ate afuuke ekyo kye yalootako. So tuwe ekitiibwa abantu bannaffe ne baganda baffe n'okusingira ddala mu Uganda. Jennifer Nakanguubi yakozesa ebigambo ebivuma ebivvoola omulimu, ebimu nga tebiyisikana mu kamwa nga nze omusajja omuyigirize kubanga byali binene. Obutambi buze buyitaŋŋana ku mikutu gya mukwanira wala nga bulaga ebigambo ebizito ebiragira ddala nti abakozi b'ewaka tebalina makulu.
nali badde mbigezaako bibabuulira naye tebikola makulu naye tetumwegayirira tetumusaba wabula kimukakatako nga munna Uganda okutegeera ensobi ye eri abantu abo era abazzeemu amaanyi nti yakola ensobi kyetusinga okwetaaga eri Nakangubi Jennifer era ne Bakadama kyebasinga omwetaagako tukufunye complaints nyingi okuva mu Bakadama era wano tutuddewo ku lwa Bakadama tetutuddewo ku lwange nganze wabula tutuddewo ku lwa Bakadama so complaints nyingi nye ziva ebweru ku lulwe akati ebyo byenjagadde mutegeere nga bannamawulire okuva erinze omwogezi w'ekitongole kino wabula ngenda kuwa omukisa twatandise enteekateeka ezimu kuba mu mbuga zatandikiddwa dda so tugenda mu kuba mu mbuga awatali kumutiiririra ekibiina kibaddewo ebbanga ddene nga kimanyiddwa era nga kikola emirimu gyakyo kati bwe tutakola guno omulimu tuba tunaakola guliwa kati njagadde bakwasa vice wange vice w'ekitongole kino vice chairperson abeeko naye ebigambo byakkaatiriza kubanga obulumi tulumirwa wamu kubigenda mu maaso eri Jennifer Nakangubi neyanziza neyanziza basewo ne banyabo amanyi nze Mutumba Aaron Mumbowa nga ndi vice chairperson All Rights for Maids Association Uganda. Essaawa ya leero ekituleese gye muli eggwanga lyonna kwe kubategeeza ku ddembe oba ze wandiyise rights kubanga zizingiramu bingi ez'abannyinaffe abakola omulimu gw'okuyambako ewaka bayite ba maids oba abazze nga bamanyibwanga nnyo nga Bakadama. Tuzze okulaba nti nno tuvayo n'eddoboozi ery'omwanguka eri omukyala Jennifer Nakangubi amanyiddwa ennyo nga full figure ku lw'ebigambo ebiyitiŋŋana byazze nga afulumya ku butambi ng'atyoboola ng'avuma nga kw'otadde n'okuwemula bannyinaffe ku lw'okuba baakeera ku makya ne bakola omulimu oguli profession kubanga bava wano nga bali profession era nga bali sanctioned by government kubanga waliwo endagaano eziri wakati wa Uganda n'amawanga eyo gye balaga. Mukyala Jennifer Nakangubi agufudde muze okuba nga abavumirira okuba nga omulimu agutyoboola kati ffe ng'ekibiina Rights for Maids bannyinaffe mwe beegattira ku lw'obulumi bwe baayiseemu ku lw'ebigambo bya mukyala Jennifer Nakangubi kwe kuba nga batusindika okuba nga tu instructinga baloyazi baffe okuba nga mukyala Jennifer tumuwalaawala okumutwala mu mbuga z'amateeka amateeka gamulamule twagala gube gwe mulundi ogusemba mu ggwanga lino Uganda okuba nga omukyala oyo agenda atyoboola n'okuvvoola abantu. Rights for Maids omulundi guno eno tuvuddeyo nga Jennifer full figure tugenda kumugolola ettumba twagala okumulaga nti etteeka likola mu Uganda ye nga walowooza nti oba ali waggulu w'amateeka ku mulundi guno tekijja kusoboka kubanga omulimu gwazannyiddeko it is a big industry eno nga econtributinga kinene ku kukulaakulanya eggwanga lyaffe. Gyo mwawulidde ku State of the Nation Address ng'omukulembeze w'eggwanga ng'ayogera ku gross net product ng'eyo econtributingira ku bannayuganda abawangaalira ebweru. Ba maids oba bayite Bakadama basaale ebitundu ebisukka ne mu 5 mu kucontributinga ku gross net product era ekiyambye okulaakulanya eggwanga lino. Twewuunya omuntu gwe tuwulira nti presidential advisor okuba nga tasobola mmanya nsonga ya mwanguka ng'eyo ate n'abeera ngaddira ku industry
ezimu kuziyambye ne yaze zine tofali lyezigattako mu kulaakulanya eggwanga. Jennifer tumaze okuinstructinga baloya baffe okuba nga wonna abooli bajja kutuusaako ekiwandiiko oba kyewandiise come notice nga tulambise bulungi emisango gyonna mu mateeka ga Uganda agatufuga gy'omenyezza ng'otyoboola bannyinaffe era ogende mu mbuga z'amateeka zikulamule n'abalala balabire ku ggwe batandike okuwa omulimu gwa bannyinaffe ekitiibwa. Jennifer, olunaku lwa leero singa onaaba nga ovuddeyo publicly nga wobadde ojjanga okikola ne weetonda n'omenyawo ebigambo bye wayogera n'engeri gy'obadde otyobolamu bannyinaffe, oba oli awo tuyinza okwekuba mu mutima ne tutta ku bigere, naye ekyo nakyo nga tetunnakirowoozaako nnyo kiri awo, kubanga ffe kye tuzza wano okubagamba nti Jennifer tuyina okuwala paka mu mbuga z'amateeka, amateeka gakulamule, tetukyasobola kugumiikiriza mbeera eyo. Twagala abantu mwenna gye muli muwe omulimu gwa bannyinaffe ekitiibwa. Abantu nga ba Jennifer Nakanguubi full figure tebagwanira mu society ya Uganda mu kaseera kano, era they are not even fit okubeera abakiikirira omukulembeze w'eggwanga, kubanga tukimanyi n'omukulembeze w'eggwanga omulimu gwe tukola agumanyi nti nno weeguli mu mateeka, tuli profession. Bannyinaffe abalumiziddwa ku lw'enneeyisa ya mukyala Nakanguubi be batusindise nga beegattira mu kibiina kya Rights for Maids Association Uganda okuba nga nnyabo tukuwalaawala okutwala paka mu mbuga z'amateeka. Tuyita na buli omu ali eyo akoseddwa ku lw'ebigambo bya Jennifer Nakanguubi ng'olina obujulizi mubuleete mu bugatte ku bwe tuyina. Obutambi bwa Jennifer bwabadde nga yeeyogerera mu kamwa ke nga atutyoboola. Tubayita mujje muleete obujulizi bwammwe obwo, okwemulugunya kwammwe, kobe nga oli mukozi wa waka, kobe nga olina mwannyoko nga mukozi wa waka, kabe nga ali Uganda, kabe nga ali eri, kobe nga oli muzadde, kubanga nkimanyi ebigambo bya Jennifer Nakanguubi biruma era bisiikuula emmeeme. Tetugenda gumiikiriza mbeera eyo. Tubayise mujje namwe mutwegatteko, Nakanguubi akangavulwe. N'omukulembeze w'eggwanga naawe tukuyita okuvaayo abantu nga baneeno abeesisiwaza, abayogera ebigambo ebyesittaza nga babyogerera ku mpewo ate nga batyoboola eddembe lya bannayuganda, babeere nga mubakolako ng'amateeka bwe galagira. Mutwegatteko, tekyali kudda mabaga. Nakanguubi, your days are numbered, ziweddeyo. We are ready to take you on. Amanya nze Mutumba Aaron Mumbowa nga nze vice chairperson w'ekitongole kino Rights for Maids Association, ng'era ntudde mu bigere by'omukyala akikulira Ensonga Yabakadama ayitibwa Nabbumba Jennifer. Mu kaseera kano atasobodde kubeerawo, alina emirimu emitongole gy'agenze okubeerako. Okujja olunaku olwaleero nange nvumiririra ekikolwa kya full figure omukyala Jennifer Nakanguubi. Avumirira nnyo abakozi bakadaama bagenda ebweru n'abavoola n'ebigambo ebinene ennyo by'otasobola n'okuyisa ku mpewo. Ebigambo ebyo abamu mubimanyi kuba muba muliko ku social media mumulaba, era twalabyeko nti waliwo abantu beyasibisizza abamuvodde, abamwogerako ebigambo ebinene ennyo n'anyiiga n'abitwala mu mateeka. Kati nnyabo full figure naffe tuvuddeyo ng'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'abakozi muno mu Uganda sako n'abagenda ebweru. Nnyabo oveeyo oweetondere eggwanga, weetondere bakadaama, lekera okuvoola abaana. Nange nali nkozeeko ebweru, tumanyi kye tuyitamu. Haseba y'amaanyi, tewali akeera ku makya n'afukamira n'asaba nti njagala kubeera mukozi ng'ate nkola bwakadaama. Naye ffenna tulina embeera gye tuyitamu, era ffenna tubeera mu biyumba ebyo nga tumanyi ki kye tulina okukola. Ffe programminga akomyewo talina ssente, fine,
tomanyi oba babadde bazimuwa mu bujjuvu oba abadde alina ebirala ebibadde bimulyako ssente. So ekyo ekikolwa ky'okuvumirira abakozi oba ng'alemesa ffe kampani ezivuddeyo oba ffe kampani ya Right for Maids Association evuddeyo erwanirira eddembe ly'abakozi. Panita nze kyembadde kale ekisinga okunnuma ku bigambo by'omukyalo oyo kinuma okubanga oli eri okola emirimu gyo olwana nnyo n'oyisibwa mu mbeera etali ya bwenkanya ng'okola emirimu oluusi bosa akukambula oluusi akuyombesa obeera ku pressure ate ogenda ku midiya osanga omukazi ng'abavuula. Ekintu ekyo kiruma. Banange mutuyambe tuggwamu amaanyi ddala. Kati naawe aba boona ababeera nga bapulaninga ogenda omwana awulira ebigambo by'omukazi n'agamba kati ngenda akola kiri okubanga batuvuma biki kiringa nga ogenda mu ggeye nakyo kanga ogezaako kulwanirira bulamu bwo. Tuvuma agagamba aganene gentasobola nakugjayo lwakubanga oyo omukazi banange talina nsonyi. What do you want?